الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعمي كبوزو كبوززا كواتغانا نوكووا ومجوارا ويفنو الوتو مبوينزي نوكو بيرانتي ومعنا أبالي بانتي وامسجو يمويندكو أبامني بايا وكانا masala ago ekigambo ekisooka ekigambo ekya Imam Shafi ne Imam Abi Hanifa balaba nti omukyala yenna oba omuwala bwaba yafuna olubuto mu bwenzi naye nabeera ng'akakasa nti lw'oyo omusajja yamwendako n'omulenzi n'akakasa nti olubuto olulwe balaba nti abantu abo bawoowebwa era omwana oyo bamuwa omusajja oyo aba yayenda aba akakasizza nti olubuto olwo lulwe bagamba obujulizi bwabwe nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti الولد للفراش وللآهل الحجر انت النبي صلى الله عليه وسلم كما انت يومانا أبيرا وننين بريري أتونو يأيين دنجان أيين دو بوينزي كمشارو يو يبا مكوبا مينجا نافا مكورو جينجا يبا مكوبا وجينجا مكورو شكتكزا محديثة يونتي النبي صلى الله عليه وسلم yali ayogera ku mukyala omufumbo ti omuntu bw'ogera n'oyenda ku mukyala omufumbo omwana nabbi sallallahu alayhi wa sallam yamuwa omusajja nannyini buliri obwo obw'omukyala oyo aba ayendeddwako yabeera nannyini mwana ne bagamba kati ate omukyala yenna atalina buliri ng'omuwala omuto atafumbirwako atafumbirwangako kiba kitegeeza nti oyo ye omwana tabayina buliri bwe bamuwadde kitegeezo n'omusajja ze n'ayogera nti omwana wange n'omuwala n'akakasa nti wuwe tuba tumumuwa era ne babawoowa kyekigambo ekisooka era ye ikhtiyaaru ya sheikh lislaamu ibuni taimiya yalaba nti ye kyeyagenda nakyo mwago amasala ekigambo ekyokubiri kyekigambo ekya imaamu maliki ne imaamu ahmad allah abasiime era basaasire bo bagamba nti la omukyala yenna ali olubuto tawoowebwa omukyala yenna ali olubuto tawoowebwa era balina kumala kukola tawuba n'alinda n'okuzaala n'azaala deni n'abeera nga bakkirizibwa okuwoowebwa ne babeera nga bakkirizibwa okuwoowebwa lwaki olw'ensonga nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يسقي ماءه زرع غيره نبي صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر من ينكز الله نكرنكم إله فلا يسقي ماءه زرع غيره تفكير زانغا مزيجة النميرو يوم للا نبي قام بانتي كتجزا أمانو يعلم ربطو سيوانو ومفوكي يايندا era nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyava agaana omuvubuka ono yayenda okuddayo okubeera n'oyo omuwala gwe yayendako kubanga ne bwana aba azadde omwana oyo si wuwe kati aba afukirira omwana atali wuwe kati era mu hukumu yaabwe bagamba nti haha alwalad la yunsabu ila haha arrajul azzaani omwana oyo taba wooyo yamwendako ne bwaba amuzadde omukyala neyeenenya n'omusajja neyeenenya ne babawoowa oluwoowo olutuufu omwana oyo asigala yesi wuwe wabula bano abaddako bonna babeera baana b'oyo omusajja era bw'otunuulira aya egamba nti wahurima dhalika ala almuminin mulimu basahaba nga Abdullah ibn Mas'ud ne ibn Umar bo baali bagamba nti wahurima dhalika ala almuminina kyali kitegeeza abanzi kigaanibwa okuwoowebwa kyagaanibwa allah baga nti kyagaanibwa kubakkiriza kyali kitegeeza nti nikahu zaaniya kiba kigaana okuwoowebwa omukyala yayenda bo baali balaba nti omukyala yenna woba omwenzeeko yahruma alaika nikahuha kiba kigaanibwa okubeera ngaomukyala oyo omuwoowa ekirala ekiraga nti omwana oyo tebamuwa muvubuka yamwendako
ye mukyali yajja ku nabbi omulembe gwa nabbi sallallahu alayhi wasallam ndoza al-qamidiyya n'agamba nabbi sallallahu alayhi wasallam nti nayenze nabbi namugamba ddayoyo nsi omwana mpaka lwanaatuuka okulya omuleete bwe yajja wali nabbi sallallahu alayhi wasallam ng'omwana amuleese ng'atuuse okulya oluvannyuma lw'emirundi yamuzzaayo kwogwo omulundi nabbi sallallahu alayhi wasallam yabuuza mu basahaba ani anaalabirira omwana ono ne bakwata omwana oyo ne bamuwa sahabi yaga nti ajja mulabira singa omwana oyo baali bamuwa omusajja yayenda nabbi yalibuuziza nti omusajja gwayendako aluwa ne bakwata omwana oyo ne bamuwa naye nabbi teyamuwaayo wabula yamuwa muntu mulala amulabirire wakadhalika era bw'otunuulira ne kisa ya sahabi Hilal ne yayenda ku mukyala we nabbi sallallahu alayhi wasallama bwe yamala okubaawula omwana oyo gwe baazaala baga nti wakaana yunsabu ila ummihi baali bamunasaba ku maama we tebamunasabanga ku oli omusajja eyamwendako kiba kitegeeza nti hati nga hadisi ya nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yali abalamula yagamba nti bw'anaabeera nga azzibwa ati ne bw'ati ajja kuba huwa lillahi tuhima bi ajja kuba woli bamutemeredde nabbi yakikozesa mu lafudhi eyo naye bwe baatuuka okuba nti omwana bamugaba ne mu hadisi eyo bw'ogigoberera bagamba nti wakaana yunsabu ila ummihi wakaana amiran ala masra yalina mukulembeze ebiseera byatuuka omwana n'akola naye yaliko omukulembeze ow'emisiri naye baali bamunasaba amawe tebaamuwa oli omusajja yali tebashariki bun zahma n'olwekyo amasala ago ekigambo kisse nzenze ekyengoberera kyekigambo ekisembyeyo omukyala ali olubuto tebamuwoowa kutuusa nga amaze okwenenya n'azaala n'omwana ekyokubiri ne baba azadde omwana omwana oyo la yunsabu ila abihi la yunsabu ila hatha rajula zani tebamuwa musajja oyo eyamwendako ekirala ekyokugamba nti bwe tunaabaleka nga netutabawoowa bajja sigala nga bagenda mu bwenzi waniyaga nti okubawoowa kwe kujjawo obwenzi obwenzi okusooka buvaawo na tauba tebuvaawo na kubawoowa kubanga ne bwe tubawoowa nga tebeenenyeza omuzambi tisigala weeri nti baakola obwenzi ekirala lwaki balowooza nti abo walimu be balina okubaseevinga mu ekyo basooke bagenda eri abazadde bategeragane n'abazadde kubanga abazadde balina obuvunaanyizibwa obw'okuwoowa si bawalimu bategeragane n'abazadde abawalimu omulimu gwabwe kuba babuwitta wujihat kubaluŋŋamya oki kye balina okukola n'olwekyo ezambi yaabwe lye baakola si tebalina kupakusa ffe ate ndi ate mutuwoowe ramadhaani yiinezze era mulaba bwe munaagiraawe mutimba abantu bagenda sigala nga bagenda mu bwenzi yaki obwenzi babubaddemu ebbanga ddene ne batuuka n'obufuniramu olubuto kati tebagifuula hujja ey'okutiisatiisa abawalimu mutawoowe okufa n'obutanyagwa n'olwekyo amasala ago ekigambo kyensembayo kyeŋŋenda nakyo era kyekigambo kyabamanyi abasinga obungi kyebarajjaha olw'okubanga kyekiri seefu okuba nti omuntu akuumya eddiini ye kubeera nti omukyala tawoobebwa kubabeera nti yayenda okutuusa nga amaze kukola tawuba n'azaala n'omwana then awo ne tulyoka tukoowa wallahu taala alam.